2021. Mwaka tukutandise na manyi. No wife, no chicken, no hen, no goat. And 2021. I have to end this. This year I have to find a wife. I'm very serious. It is a channel nga tuwa tusako ebyo cha wano miganda subscribe ate tewera biro kunyiga kade osobola kufuna notifications zi luteka video zi mpya. Bruno kecha dachi oluvanyuma rebange deni ngalindo omuchalo no Faridah Nakazibwe oluvanyuma roku mwe gomba oluvanyuma roku mwatu lila murwatu nga wamwagale nnyo nga ye muchala yeka musanyu sono mugwanga Uganda. Bruno ke yavayo nakakasa nagamba nti mubachala bona beyalabyeko mugwanga lino Uganda talabanga ku muchala nga Faridah Nakazibwe era nakakasa nagamba nti oyo diye sanyu diye yebuli kimu eri Bruno ke agache a Bruno ke yayagala omukyala ono teyakoma kumwagala kokka wabula yagenda maaso n'okumuwandiikira akayimba ak'omukwana kasufu akeyatuuma Faridah. Akayimba kano kajjudde omukwano mungi era nga Bruno kagezaako okulaga Faridah nti ye mukyala omulungi oyo gwayagalira ddala era ng'amusaba babeere bonna ebbanga lyonna. Bruno ko olunaku olwaleero yeevuddemu avuddemu omwasi. Olunaku olwaleero agambye nti 2021 tegeena muleka nga talina mukyala waka. Bruno ke yevuddemu n'agamba nti Faridah Nakazibwe wa mugaana wabanga tamuwadde kakisa abeeko kyayogera abeeko kyamusaba. Bruno ke wakugenda maaso n'okunoonya omukyala omulala era he is single and searching. Omuntu yenna Bruno ke gw'anaaba asiimye ng'alabira ddala ajjamwe mukalakala nga yeeyo dark skinned black beauty nga yeyonge ya Faridah Nakazibwe wanaba nga amusanyusiza nga Faridah Nakazibwe bwanaalaba ng'omukyala oyo mu butuufu asobola okumwerabiza Faridah Nakazibwe oyo ye mukyala yennyini gwajja okuwasa Bruno ke obwasinga obumulumye bumutawaanyiza takyayagala beera waka yekka. Empewo ya 2020 emuyiseemu n'emuyisa bubi katakyagala beera yekka mu 2021 nga asuubiza n'agamba nti ekijja kijje guno omwaka gwa 2021 Bruno ke wakukuba embaga omukyalo ono. Stay tuned and don't forget to subscribe.